libade sanyo jirere ngo musumba wese zeru gazi ya umula mafia zikamanya kulemede mechi tamelo cha misa mwagati de mikugu jabo gole 10 no kumanyisa bana conference yo eme kole jibade kuchiku chinagalama iranga sizidono nasibiri abafombe ntanda okwe kwa sezo zifo kutambuliza ko amakaga bwa sibulu kuwala obutaba nkomaka abashaje mwamba de bulunyi munyiride ni amakaga mwe mugalabirira mutya omuchara mumulabirira mutya ani asingo okuvuma n'okusamba n'okuba kati abakyale bakuba kubanga bavuye enkoto ategeeza nti abasajja bangi basulidde obuvunaanyizibwa mu maka ne badda mu kunywa omwengulo ne badda ekanga obudde buzibye o ne bagumalira ku baana naye ate abazadde kye mbagamba abaana bajja kwanguirwa singa mmwe mutegeeragana ona ate mutegeeza nabo baami bayinza okukaluubirirwa kwatozi onywedde omwengo olioka bazuukuseeyo mujje mu mbuuze yebuziza nti abaana banawo batya batata ekitiibwa nga beyisa bwe batyo asibye abazadde okuliza abaana baabwe mu ddiini tunywereza okukkiriza gwe mubala gwaffe tuze bujja bati nsimu yaffe n'omusumba wesezeri lugazi Christopher Kakoza asibye abakkiriza okweyisa omwezi guno gwe tuli mu ogwakale mu kusaba n'okwongera okukkiriza omukama n'okugabira abo abali mu bwetaavu bino Kakoza byogedde ku ssimu lya St Joseph SS enagalama emukono ku mukolo ogw'okujja kuzza olunaku lw'omulimu w'essomero lino St Joseph okubeera buli mwaka n'okwebaza omutonzi olw'ebirungi by'azze abakolera Kakoza asibye omukulu w'essomero n'abasomesa okukola obulungi ebigezo bya siniya eyokutana n'omukaaga n'abasaba omwaka guno bakole kyekimu basobole okwekuumira ku ntikko ku mukolo guno ogwetabyeko neyali omumyuka wa pulezidenti Dr. Specioza ondira kazibe Kakoza mwasisiri n'asaba abakristo okweza omwezi guno ogwakalema okukola ebintu bisatu omuli okusiiba okusaba nga muntu tebeera bidde kwenenya ebibi Agnes Nsubuga omukulu w'essomero yeebazizza Mukama Katonda olw'okuba tuzza ku buwanguzi bw'enjawulo nga bali mu biseera ebyokujja kuza emyaka ataano mu kyaga essomero litandikawo ategeeza nti bino babituuseeko olw'okuliza abaana mu mpisa kutya Katonda amo n'ebirala abagenyi basanyusiddwa abayizi ate bwana mukulu w'ekigo ky'eggoli Monsignor Joseph Njala akubiriza abantu obuteerabira nti ekisibo kiregeza kwerumya n'okuwaayo eri abateesobola bina byogedde mu kitambiro kya misa y'okwebaza olw'abayizi ku byalo kuli Katende na Kirebe Kavule Kikondo Olunga lw'okuyitira ggulu mbigezo ebyasinti ey'okuna n'omukaaga sakramenti ya penitensiya n'okutabaganda bannaffe n'okugira bannaffe bikola ebyekisa Misi etekedwa ku ssimu lya St Maria College Katende ng'ali kulira nasiwatiddamulira si abayizi abagenda okweyongera ku yunivasite Martin Kiramala okuba n'obuvunaanyizibwa okukola obulungi okuyitimuka ng'akozesa obwongo bwe amagezi ge n'ebyo obukodyo babuweereddwa ng'ali wano mu St Maria College